Oluwalira bakulembeze mu kibiina kya Alliance for National Transformation ekya ANT bagenyiwaddeko ku mbuga ya Buganda enkulu ku Bulange Mmengo. Abakulembeze bano abadde bakulembeddwa mu pulezidenti waabwe Jeno Mugisha Muntu eyaliko omukulembeze waabwe oludda oluvuganya mu Paalamenti Honorable Winnie Kiiza Poomwirwa wamu n'abalala baaniriziddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga abasembeze oluvannyuma ne bawayamu ku ngeri y'okuzza ensamu by'obufuzi by'eggwanga. Ensonga ezo zenkulu si kukaayanira kala za byabufuzi naye abaana baffe balina emmere ebamala mu nsi eno gye baatuma eddulu ly'Africa. Wabula Katikkiro Charles Peter Mayiga asinzidde wano n'avumirira bannabyabufuzi abagenda babuna ebibiina eby'enjawulo nga beekweka mu njogera nti ebyobufuzi kazannyo kyagambye nti kiba kimala mu ensa nga kiba na kizibu okuwanirira ensonga z'abantu bo. Nze sikkiriza nti ebyobufuzi kazannyo. Toyinza geraageranya ebyabufuzi nga ku mupiira gw'amasaza tetwakavaamu ono ekitendo. Abasambi aba ttiimu ezo zemwalaba bava mu ttiimu eno ow'ekutu asambira essingo, ow'ekusujju asambira emawokota. Ebyobufuzi biriko enjawulo nnene era bw'otunulira ensi eziri yaddeyaddeko ebyobufuzi bye batambuliramu bya kisajja kikulu. Wabula bano mu kumaddamula abasabye wamu ne bannabyabufuzi abalala okutuulanga ku mmeeza y'emu ne bannabwe baawukanye endowooza ku lw'olumu ne bateesa ku lw'obulungi bw'abantu baabwe. Kubanga ebyobufuzi ebyekisajja kikulu ebisobozesa abantu ne babamu bafuganya ne batula ne bagamba abange ebyobulamu biri kubi tulongoose ebyenjigiriza abavubuka tebalina mirimu. Munnabyabufuzi wotalikufa ku ndowooza yalina okweralikira ebiri ekalamujja olwaleero abantu bafa kiva ku ki? Wabula ye Muntu asinzidde ono n'ategeeza nti ekikyalemeseza ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya okutuuka ku buwanguzi y'enjawukana y'endowooza mu bakulembeze b'oku ntikko mu bibiina eby'enjawulo kyagamba nti gwe muzizi gw'okutuuka ku buwanguzi bw'endowooza eyawamu. Wabula Muntu era ategeezezza nti nga tewabaddewo bumuna kukyusa ndowooza mu bakulembeze ab'enjawulo eggwanga lijja kusanga obuzibu bw'amaanyi nnyo mu kufuna enkyukakyuka newankubadde nga gavumenti eri mu buyinza n'ebyewanguddwa olw'ensonga nti kikyasinze okukosa ensi y'endowooza y'abakulembeze ab'oku ntikko. But also, when we take power, how to manage it as a second step. The challenge we face right now in the country, there are so many people are so engulfed in the first step. Kinajjukirwa nti ebibiina ebyalwomuli Nuupu NRM wamu ne FDC byakiika embuga nga tetunnagenda mu kalulu akaggwa wabula ng'ekibiina kya ANT kyo kisazeewo okusitukira mu lwaleero. Disani Kyeswa, Dream TV Amakungunte.